atosenzira ku lifestyle nga bulijjo okubanga tuliganya namwe onfuna ku Facebook waswa Emmanuel zero like nge page tongere okubanga tugiteekamu amaanyi page ekule twogereko ebisigadde mubimanyi yokutandikira kwani nku mama Fina ono aina obuzibu abadde nga agobagana n'omukulu Abitex. Abitex ono atumazemu ebbanga atugamba nga bayagala mama Fina bagenda omulemesa obulamu bayagala okuta plan ze bayagala amuwasine girayo emyaka emeka era nasoma kuno okutuulemu nti Abitex alina okugenda masaba baganda asobole okubanga abasawo bano bamuyamba okufuna mama Fina. Abitex teyalwa lwalwala akumande nga bamukyaza ku TV tebamukyaza. In fact bakyaza mama Fina ku program bagita 21 questions ebeera ku Spark. Abitex wamanya ti mama Fina ali ku Spark. Abitex yakwata mwezi angu wajukira Kampala kabuga katono tewali okugenda mu Kampala olwokugenda kikasukaga terulimu okunyonga gyamakutte owekitegeera Kampala oba omazeeko ng'agivuga okuba gyasula ng'ajja alabika Abitex Masaka yasembayo ku Abitex asula Kampala kati yemusajja yasula Masaka ng'akolera Kampala. Abitex agirinnya mpaka ku Spark n'ekibira ky'ebimuli agenda meeting awa mama Fina bali mu studio live nga Abitex ali ku geti amugamba njagala kuwa sabiti mama Fina agenda okuganagana Abitex amugamba mbadde nga kusibikira ssente zange mbadde nga kwaza bwerere mama Fina bwa kazikubisa ebirundi esatu nzikubize nti olozo oli banka kofu otyo gye byaggwera tetwamanyayo ekiro naye Abitex yadduka misine wabula mama Fina yasobola okubanga yanukula Abitex ngakosa omuyimbi Gravity omuntu jjo mukayimba ke yamuweereza n'amulangira n'amugamba nti nze sisobola kukwagala ne bwokeera sisobola kukufumbirwa ne bwokeera oba akasajja akatono akemba sisobola ne bwokeera obwekitegeera so mama Fina ng'oli bwe yayita mu luyimba lwe yayimbisa kuli 7 mama Don ono yamuzeemu n'amugamba nesonyiwa saga onyo ne plan zange wakusinga kutambaga yange oba kunenya emikolo gyange bwatyo n'amulipulayinga mu luyimba lwe yakiseemu wa Gravity omutujju okusooka nga bagobaganya Abitex bamugye ku nsonga z'okwagala mama Fina n'okuyagaza mama Fina oba kati Abitex yakigamba mama Fina ku luli nti okwayagala nkute ng'oba bita byangu kutetiketingira omuntu oluyimba funa omuyimbi okasolera situdio anyimbira oluyimba wanaluyimba ajja kwesonyiwa kale katulabe oba is it possible mama Fina Abitex okusinga mama Fina naye ng'omusajja alimu omuloge mama Fina munyivu nnyo olw'ensonga za Abitex zamutaddeko katuloze tisikatemba olugombera mwatagwa mu music industry omaye nabaga music industry abantu bagisuula music industry bagifuula akatemba abali mama Fina Abitex bekise music industry ng'abayimbi bali awo batunula kutunuzi nze wasemanuweri